amawulire ku 96.3 BT Fama gakusomerwa Tomu Mulondo. Wasuza otya najo sinzira okutuwuliriza akadde ka mawulire agessaawo eno kugasoma nze Tomu Mulondo. Gavumenti Esuubizza nga bwegenda okuwa abasomesa ab'Oluswayiri emirimu emisava era n'endabirira ennungi kisobozesa olulimi luno okubunyisibwa awamu n'okwagazisibwa bannayuganda okutandikira ku migi emito. Omutesitesi omukulu mu minisitule y'ensonga z'amawanga ga East Africa Edith Mwanje yayogedde bino ng'asinziira ku mikolo egitegekeddwa egy'okukuza olunaku olw'okwogera olulimi Oluswayiri. Onategeeza gavumenti bw'ekola obutaweera okulaba nga bannayuganda bonna bafuna omwoyo ogwagala olulimi luno Oluswayiri nga lulina ekigendeerwa eky'okugatta amawanga Africa gonna lufuuke olulimi olusinga okwettanirwa wonna ku lukalu olwa Africa. Olunaku luno lukuziddwa mu bikujjuko bya nnaku 3 wano mu Kampala era nga kubaddeko emirimu egy'enjawulo. Nga kitegerekese nti omwaka ogujja ebikujjuko bye bimu bya kutwalibwa ku muliraano mu ggwanga erya Rwanda. Palamenti eragidde woofiisi y'assababalirizi w'ebitabo bya gavumenti ekola okunoonyereza ku nsimbi empitirivu ezisaasaanyizibwa mu kuzimba enguudo mu kitongole kya Kampala Capital City Authority mu bbanga lya myezi 6 egiyise. Akakiiko akavunaanyizibwa ku mirimu gy'ebitongole ebya gavumenti akakosase ke kalagidde kino oluvannyuma lw'okuzuula nti enkola y'emirimu mu kitongole kino naddala ensimbi ezizze zikozesebwa emiwendo gyapaaluusibwa. Ssente w'akakiiko kano akakosase Joel Ssennyonyi ategeezezza nti okusinziira ku miwendo egibaliddwa ku buli kilomita ey'oluguudo nga ku buli kilomita abakulu bagamba nti ekoleddwa ku nsimbi obuwumbi 5. Kino kiraga nti oba oliawo ensimbi zino zinaanuddwa okusinziira ku mbalirira emanyiddwa. Amawanga 12 ku lukalu lwa Africa nga ne Uganda mwogitwalidde ng'egagenda okuganyulwa mu nteekateeka ey'ekitongole eky'ebyobulamu mu nsi yonna ekya World Health Organization mwe gagenda okuweebwa ddoozi eziwera ddala obukadde 18 ez'eddagala eriri mu kugezesebwa erigema ekirwadde ky'omusujja gw'ensiri. Omusujja gw'ensiri guno gwogerwako nti ky'ekirwadde ekisinga okutta abantu ku lukalu olwa Africa. Nga alipoota ziraga nti omusujja gw'ensiri gutta abaana 50 buli mwaka abali wansi w'emyaka 5 nga ku lukalu lwa Africa alipoota zaalaga nti omusujja gw'ensiri gwatta abantu kumpi ebitundu 95 ku buli 100 mu mwaka ogwa 2021. Enteekateeka eno yasooka n'etambuzibwa mu mawanga okuli Kenya, Malawi awamu n'eggwanga erya Ghana era nga kati egaziyiziddwa esobole okutuusibwa ne mawanga amalala era ng'ewomeddwamu omutwe ekitongole ekya Gavi, UNICEF, Global Fund awamu n'ebitongole ebirala. Kati abakulisitaayo mbulabirizi obweruweero bagamba nti balindiridde obugenyi bwa Ssaabalabirizi Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asuubira okutuba ku lutikko eya St. Mark eruweero olunaku olw'enkya bamulage bwe bayimiridde ku by'omulabirizi waabwe yasazibwamu jjuuzi ng'asigazza ennaku bunaku okutuuzibwa. Bano nga basinziira mu kusaba kwe baategese mu lutikko eno baalaze obumu n'omulabirizi waabwe Reverend Canon Godfrey Kasana Semakula nga bagamba nti amaze ebbanga mu buweereza kale ng'ensonga kwe baasinziira jjuuzi okumusazaamu ziraga nga bwe waliwo kyekubiira oba nga waliwo abakulu abalala abali emabega w'okumulemesa obuweereza. Bano beeyiye mungi mu kusaba kwe baategese n'oluvannyuma ne beetaba mu kukumba mu kibuga eky'Ekasana ne Luweero wakati mu kutendereza Katonda n'okuwanika ebipande okuli obubaka obuwaana omulabirizi ono era ng'abalala baalaalise n'okwanika abakulu abalala abalina ebyama ebifaanana bwe biti singa ekkanisa enaasimba nakakongo ku by'okusazaamu Kasana. Bwe gabadde ag'enkya ya leero tugenda kuddingana ku ssaawa 2 n'ebivudde mu mpapula ez'amawulire nze Tomu Mulondo. Ago ge gabadde amawulire ku 96.3 BT Fama.